Tuli Kampala, Uganda, Zewaso Emmanuel. Muli mutya, mwebale nnyo kubanga mutugoberera. Biv Organic Jesco Beauty Plaza, oba Jesco Center, Jesco Plaza, opposite Tax Park, Dr. Biva Senjo Richard Wali kubanga kujanjaba. Ate nga 0703 kujja okufuna 0703 9685852 kufuna obuyambi bwa internship. Abasoma mu manya ensonga gye mategeeza, naddala nga bakola TV presentation and video production. Sheku Maru Enansa naye abakulinza okubanga kwasaganya ku nsonga zedduwa obenga oterera. Okay, waliwo mukulu Frank, muganda wa Moses Radio. Ono omuvubuka oba musajja mukulu y'omu ku bavubuka abateetiririra. Bwabavudde okwogera ebigambo abyogera bubi nnyo bubaya sana. Frank, oluvannyuma lw'okubanga bavudde ku kkooti nga kkooti esazeewo byesazeewo, n'esalira Frank, n'esalira Troy Wamala omusango gw'okubanga yatta Radio Moze but teyamutta ng'agenderedde n'emusalira manslaughter. Ono yavuddeyo n'abakakadde kyatutyemu n'ayogerako ne bannamawulire. Naye ng'enjogera ye yanyiike ku mutima ya muntu atatya nga bulijjo Frank n'ebigambo byakasuka tatya, abeerangawo eva okukasuka ensonga buli webejjidde. Frank ono yageze maaso n'okubanga alumiriza Chaga ne Washington okubanga bazenga babba ebintu bya radio. Mu kusooka alumiriza Chaga, yalumiriza Washington okubanga yabba esente za radio Moze Radio zonna mbuku ze yalina ebiseera baamuttira wali ku deba we baamukubira n'agwa. Ono agamba mbu Moses Radio yali agenda kulambula site kusasula bakozi ku olwo era Moses Radio tatambulanga talina ssente. Olwamukuba n'agwa ku ttaka Washington facha muyamba yasobola kusokolamu mbu ssente zonna ezaalimu, kyokka teyakoma kusokola ne ku ddwaliro lya St. Elizabeth gye bali bagenza okusooka okukola test ezisooka n'okola aka first aid akagenda ku radio mbu teyasobola kuwayadde ekikumi. Yaziba ebiseera ebyo nga bamubanja ssente za rent. N'atakomwa n'agamba nti n'alumiriza Chaga ne Washington okwegatta n'omuyimbi ne beekobaana ne balikuba nga bafulumya ennyimba za Radio Moze nga bakubamu verse ne rhyme mpolampola nga bazibabamu ogenda ogeza kuba nga bazitunda. Omu ku batabali balumiriziddwa okuba nga azaaye nga ayimba ennyimba za Radio abadde nga Saha olw'eddoboozi lyabadde nga ayimba ennaku zino nga abantu bagamba this might be radio songs. Tiyakomo n'agaba na babiri bagenda maaso n'okubba empeta ya radio eya golodi ng'alumiriza banne Chaga ne Washington. N'atakomawo n'agamba nti Chaga nga bwali erinnya lye ekyagambiddwa yagenda maaso n'okuba nga batabula wakati wa Familiar Radio ne Brand White okusyankana kwava kwani ku Chaga. At the same time n'alumiriza yabayisa n'abakabuto n'alumiriza Washington okuba nga teyafaayo ku kulwanirira brother we. Agamba kale singa ye nga Ssekiboggo yaliwo osanga yandirwanya akawerako. Bw'atyo munyiivu munyiikavu eri bano ababiri yatuse n'okulangira Chaga okutunda maloge waabwe n'agamba Chaga niwe batokomyewo ku ntaana ya Moses Radio tewali kye bafiirwa. That is omukulu Frank. Frank omuvubuka ono musajja mutabufu bw'aba atandise kwogera ayogera teyeri atama ebigambo abyogera n'abikkaatiriza nga wabeera abifunye talina gw'atya kuwanukula. Ono era ya spearheading omutwe ogwalangira bbala mbu yakumpanya amawugo gaabwe oyo era abaddengawo nnyo n'ayimirirawo ku nsonga za Moses Radio n'okucankalanya abantu. Yatuse n'okubanja radio kaka radio akali mu motoka ekika kya jeep akagambibwa nti nako Washington yali akajjamu n'akatwala. Bwe kutyo bwe guli omusajja munyivu si musanyufu eri abantu ab'enjawulo okuli eyali producer wa radio for almost 10 years n'abadde manager we for some good time omukulu Kyagayagayo n'abalumiriza obunnanfuusi obutabeera bisimbu obutabeera benkanya n'obutafaayo eri muganda we. Bwatyo omukulu Frank muganda wa Moses Radio mgenzi munyivu nnyo. Sagala mwera bintu bulambo Frank buno bwatambulira nganyo mikono gya Radio Moses Radio. I think some of the words byayogera byogeza frustration. Yali frustrated nnyo kubanga obulambo obusinga bwatambulira nga mikono gya radio akasente kunaka yafuna nga kobulambo kabeera kavanga eri wa radio. Bwato olwafuna ku mukisa ogumirako mukamera awanda omuliro n'akasuka ebigambo bya buli kala eri abo balowooza nti babayambye mu biseera radio wafiridde n'okuba ng'afuna amazima. Era ageze maaso n'akukulumira nnyo n'abebbaala
ngayagala Troy bamusalira omusango gwa mada era agamba nti si mumativu n'ebyo bigenda maaso ye mukulu Frank muganda w'omugenzi Moses Radio. Mbagayo tomuvuko na lifasuti nnyo mu mbeera gy'alimu because radio was a brother. Radio yali buli kimu eri famire eyo era famire eno obulamu bwe obusinga bwacyakalana because omutabani yafa bwe gutyo bwe guli. Nze Waswa Emmanuel Katongero basabira abate beetereze gye bujjeyo.